Okay, Buterevu nkwaniriza nate ku Focus TV erinyanze ali Wilberforce kimwe muyanja ndi muzira nnyonyi era nga bulijjo nabagamba njaba litanga muzeyi Matiya Kakumirizi tubenga konga tuwayamu kimu bibiri bisatu alina emboozi zeyina okubanga gwe omanya abaana bo mulembe guno gwa.com bingi bye mutasoma bingi mutalabye ku TV bingi mutalabye ku bye mutasomye ku mpapula za mawulire kugamba bingi nnyo naye mfuna muzeeyi ono twejjukanya ali mu Uganda ali mu Africa ali mu season eziri ku Earth planet Earth wona wosinzidde okubanga olaba abali mu United States of America ababuuza ku muzeeyi ono mbalamusizira ne bagamu bali nnyo kubeera nga nammwe mugobera Focus TV olunaku lwaleero sijja kubanga mbalwisaayo kanonize muzeeyi nkwaniriza nange bwe nate omulundi omulala. Amiina. Obulamu bugamba ki? Obulamu si bubi. Gyendi Mukama nkuumiddewo. Wiiki egenze etya sofa? Wiiki eno tegenze bubi bwete bwe anti ya Uganda ogimanyi. Nungi si nnungi. Nungi si nnungi. Owulidde wiiki yaffe gye tubeeramu gye tuyitamu oso okuyita mu mwezi omulamba. Yes. Ogamba noga nti oba Mukama anagumpisaamu ogwo okujja. Tuli mu Christmas muzeeyi simanyi oba yammwe ebyekyewa singa bajja ne bangulaawo ne bampangisa abalina emikolo gyabwe nengenda mbayimbiramu. Kyonna balina omukolo mulimu abantu abagala ku nnyimba ziri ezaffe ezedda ezirina message. Waliwo kakati nga nina oluyimba lwe nayiiya mu 87 baluyita Mukyala Nagujja. Mukyala Nagujja yange olaba omusambwa bwe gutise zono omukazi annemeza obufumbo n'osiba ku maggwa ate n'osula ng'otudde twalirwalyosa nze nafuuka oluyimba ekiseera kituuse nnemu obufumbo nzireyo nze ewaffe olumu balinjo kyamajja amazzi agookya oba okumbajja oyo weewange mukyala wange ennyini yayimba ng'ayimba ne banne. Mukyala ono mwali Namundongo? Twali ffenna. Nze namuyingiza n'okuyimba n'amazina amaganda. Sita ku sita. Mwenna muli bayimbi. Era n'abaana bange kakati bayimbi bazinyi ku mbaga n'awalala. Muzeeyi Angi onsaasira okubuuza ekibuuzo kino. Mukyalawo mufunagana mwaka ki? Namufuna mu mwaka gwa 77. 77. N'okutuusa leero muli bwe bati? Era tuli ffenna. Mukyalo oyo tuli naye ekaya. Naye mwalinga bayimbi mwenna era? Namufuna naye yali muzinyi. Yes. Ne mufuna ne muwasa ne tutegeragana. Wamuyita mukyala ani? Mukyala Rose Nakanwagi. Kindeese ku nsonga eno bw'eti muzeeyi. Era tugenda kugendawo ko tulabewo. Essaawa zino ensi y'ebyamasanyu abantu bawanira mu ndongo. Kizibu nnyo omuyimbi n'omuyimbi okuwangaaza obufumbo. Ffe nga ffe generation yaffe betumanyiiko oba bano wammanga ye Irene Namubiru ne Geoffrey Lutaaya. Ne tuba n'omwami omulala bamuyitaani njagala kuwaako ku bayimbi ng'abadde ne muyimbi munne okumala ebbanga kuba waliwo kale abafumbiddwa abayimbi ne bawangala nabo. Tulabyeko ku baami nga omwami ye muyimbi omukyala nga si muyimbi era abo nabo bawangaddemu. Tulabyeko ku bakyala nga muyimbi omusajja nga si muyimbi. Naye bw'onoonya kapo abaagalana ababiri nga baludde mu bufumbo nga bonna baali mu kisaawe kya kuyimba batono. Leero kinvuze kindeeta wano waliwo mukyala mwana muwala kati kugwa bandoza na muwala oba muzzukulu Chosen Becky
Owulira olunaku olwaleero akoze wiiki ewedde yali mu kwanjula ng'ayanjula yali mukwano gwabwe ne bbaawe Dictator Amiri. Dictator Amiri ye yasooka okuba bbaawe naye nga si muyimbi wabula ye nga promoter. Yes, promoter n'ekirala nga ali nnyo mu celebrity life era ne baagala ne bazaala n'abaana ne mabegakaawo ne bakyankalana. Dictator Amiri bw'akyankalana ne Chosen Beki ate aganzaamu eyali munywanyi waabwe abamu bagamba yali kameramaani nga bakuba bifaananyi famire yaabwe omwami gwe bayita Sekajja. Sekajja yeewangulira Chosen Beki omuyimbi ate muka munne. Olunaku olwaleero bakoze embaga gye bayita civil wedding ey'okugenda mu kooti. Sebo mubeerawo n'abantu babale nsova nga 6 Metron, Bestman, kitegeeza legally amateeka ge gaba gasse era saawa zino embaga emaze okukolebwa olunaku lwaleero. Civil wedding. Ekibuzo kyange bwe kiri wano muzeeyi biki ebyo ebiviirako bannabitone obutakuumagana mu bufumbo bwabwe? Tusooka awo okutwalira wamu Mukama ngeri gye yatutondamu ekyo bw'okizza wali ate waliwo olulyo oba ekiva mu bazadde bo nga bwe wakula okuva eka. Kikulu nnyo kubanga eri abavaayo nga nabo tebabafaako nnyo. Niffe bakadde baffe baatukuumanga buli bbanga nga batuuza obukiikokiiko kambuyite bukiiko oba baatuyitanga mutuule wano kino kigenda kubeera bweki kino kiribeera bweki baana bange ejjajjawo yali bw'ati bino byali ne tukula nga tukuliddemu ebyo. Naye waliwo abazaalibwa kakati nga bw'olaba omulembe guno buli muntu mukyala akola wuwe omwami akola wawe buli muntu alina omulimu gugwe. Kaakati n'okulabankana kungi nnyo eno ono gy'aba akoledde ng'ate tekyavaka kumusomesa kuva waka. Si tokolanga bw'oti omuntu abeera bw'ati ne mu banne abeera bw'ati. Bw'okola bw'oti munno omuswaza enneeyisaayo gikuumenga toyanjuluzanga bufumbo bwammwe. Ebyo tebabifuna abazadde tebakyabigamba baana. Era kankuwe ku nnyimba zaffe zino zetuyimba ez'akadongo kamu. Omuzadde yagulanga oluyimba olw'ejjinja record player oba gramophone okusinga record player n'abagamba abaana muyimbise kyuma kikyo muteekemu ye natambula nagenda. Abaana ne bayigira ebigambo ku mayinja gano ne gababuulira okubuulirira okuyitira mu nnyimba. Naye kakati ekyaliyo omwana awuliriza ku luyimba ng'olwakakumirizi bannange. Era omwana ayinza n'okugamba muzeeyi batuteereddeko biki bino leero oba ataddeko biki bano bayimbi baawa bano bayimba nga gwe gwali omulembe ogwo ogwaffe nti kye bayita ekyoto wateekangamu kumpi luyimba n'ogenda omuzadde n'ogenda n'okola ebijjo. Abaana ne batandika okuyeeya oluyimba olwo nabo ne batandika okuyimba. Owulidde? Naye kakati omulembe guno akakodyo akatandikibwawo yakatandika situmumanyi naye twawulira lugambo nga bagamba nti waliwo abanene abaguza abavubuka ne babaza ebbali babatuuziza ne babaza ebbali ne babagamba twagala omuyimbi ayimba oluyimba olutali mu makulu naye ng'abantu bazina kyetufa abantu kubuukabuuka naye nga tofaayo bya kubuulirira oba mulimu message oba temuli oba mulimu message temuli abantu bawe. Ekyo kyajja luvannyuma ntugamba ddala bwe kiri nti basudde ssente nnyingi nnyo
tugenda kutandika kuyinya music ya nze omuntu eyatambulako yes natunula n'endowooza kuba gye natambula okusinga nabeera nnyo Germany naye baatutwalanga mukwano gwange yatutwalanga awantu awali bandi ey'abavubuka tugenda n'awali abakadde bwe nabatunuuliranga nendaba bano bayimba ekyewaffe kyennyini nga babuulirira abantu nga basirise bawuliriza naye ate awalala nga babuuka bubuusi olinadderi kakati okuyimba okwengeri ng'eyo abaana kubasinza okupoppa n'emawanga amalala okubuuka bububa butambaala tuyana linnya ku ntebe oba mizindalo girinnyeko bye baliko kati nze okuyimba kuno nako kulina ttofaali ddene okuleese okubeera nga n'abakyala oba abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala tebakyawangaala mu bufumbo obwo nti tebakyalina message ekyo kinene nnyo kakati omuntu agenze bagenze mu bidongo bakubye tevuddeyo naluyimba n'olugamba nti mukyala wange bwe nkuwasanga otuulanga waka ondabiriranga oba mukadde wo nga yagamba olabiriranga balo ng'akoze bw'ati tokolanga kino tebiriimu kakati agenze mu bbala asanzeyo kisododo bazina buzinyi olumala okuzina nga baddali kukameeza kaabwe bagulidde ebyokunywa nga banywa ate bw'aba ali awo omusajja omulala najja talina gwazina ne n'amuyita najja ne bazina bonna abasimagana ekyo ne kibeera awo nga tekitegeerekeka muzeeyi omwana ono okyozedde lwaki mukuleetedde nnyo mu nsonga zino n'oŋŋamba nti igwe ne mukyalawo mwenna mwayimbanga mwasobola mutya okubeera nga muwangaaza obufumbo bwammwe besides okubeera nti mwali bayimbi amannya mugalina mwenna buli omu esemu yayanira omulaba oluusi wabalaze okuyimbako mwe mwakola mutya okukikuuma ekiremya abayimbi b'ennaku zino oba abavubuka b'ennaku zino okubeera nga bakuuma waliwo entalo nnyingi nnyo ezijja mu bufumbo mu buntu obutene nnyo bwe notosobola kubusonyiwa waliwo bye weesonyiwa okuyombagana ne munno okwetwala nti gwe oli waggulu nnyo ate ku munno ekyo kibi nnyo ne munno okumubuulira ekintu n'atayagala aŋŋamba yaani aŋŋamba ngaani owulidde ate naawe omusajja nga munno akugambye beera omukkakkamu kubanga oyo akugamba yakulabirira mu bulamu bwo bwonna okuva ku kulya kunaaba kwebaka kukola oyo yakulabirira yafuuka maama wo ati muzeeyi tulinamu abantu nga bakozemu kasente omwami alinawo kasente mukyala alinawo kasente enjawulo yeyo enzibu nga muntu yeewulira ku ssente ze nze sijja kugula kintu gundi kubanga ye omukyala alina agule oba omukyala agambye omukyala agula ebintu awaka mwami yagula awo obufumbo muba mulina kitono nnyo tebuba obufumbo obw'okukkaanya buba tebuli muzeeyi n'omukyala wo ne mukomayo waka n'amanya nti kati ono Matiya switaati wange Matiya baze tukomayo waka nina mukolera kino ne kino n'okutambula naye ate alina liri erinnya ng'alirina ate ye n'afaayo obutakuswaza mu bantu kwebala nti ye si mu bantu bokka abeebweru naye n'abawaka naaba nga takuswaza akussaamu ekitiibwa ekyo kyakuwa naawe ekyomuwa ekiyigiriza abaana bwe muzadde naye kati bwebyo bw'otobikola gwe nga weemanyi wekka nze simanyi ngeri gye mubeerawo bannanga obulamu obw'obufumbo buzibu nnyo muteeka okubeera abagumiikiriza mu buli kimu teri atasobya
Koja anji mu nnaku zino waliwo kibaita civil wedding era omwana ono ow'obuwala kyakoze simanyi kubanga ndowoozaamu akasente bwekali omuyimbi ono Chosen Beki akoze kasente akawirako n'okwanjula twakulaba kwali kw'amaanyi olowooza lwaki asazeewo okafunza kukatwala mu kagwere mu kundi mu civil oba mu kooti bwe kati oluusi abamu bafumbiriganwa ng'alina we yalengera omukutu gwa ssente bwe tunaabeera bwe tuti tujja kufuna ssente okuva mu kkubo lino. Yes. Tulina okukola obufumbo wange. Kwegamba nga balina okuba nga bafumbiriganiddwa okusobola okubaako kye baggusa. Naye obwo obufumbo tebuba buno obwa ddala nti tunaabeera negwe paka kufa. Obufumbo bw'engeri ng'eyo. Muzeeyi ky'ogamba tuyinza obukulaba enkeera ng'ate waliwo amaziga agazze. Obufumbo obwo bumanyi. Nze obufumbo type eyo kale kubanga akasente abantu abanoonya ssente weebali mu ngeri zonna. Nze twagattibwako n'omukyala naye nga bangatta naye kunfunira mulimu bweru. Nga si mukyala wo ono? Nga si wange ono. Omukyala yakimanyako? Teyakimanyako magezi gange. Naye oluvannyuma namubuulira. Oli yajjanga akugamba atya? Bwe yajja yandaba emirimu gye nkola kuno. Yes. Kubanga nze nali mukujjukuju mu buli kamu. Nze nakanika n'emmotoka namala ebbanga nkanika mmotoka nsiba yingini ya bokisi buli kimu kati bwe yandaba agamba ye yanneegomba mu ngeri mu kintu kirala si kino eky'obuyimbi si kino kale eky'obuyimbi naguno omulimu gwe nali nkola yandaba nga ng'okola ogw'emmotoka naye ye ng'alina pulaani ye nze nga sigimanyi naga nti tugende njagala nkutwale e Bulaaya nga bw'omanyi obwamakanika tujja kugenda okufuna eri emmotoka waliyo emmotoka ezifuna accident nga nnungi nnyo zikyali mu mbeera nnungi naye omwana oligikulashingako ne baginyigako nga asuula eri. Yes. Kati tujja kugenda tujja kugula container tugende tusubule ebimotoka ebyo tubisumulule tugategatte tuteeke mu container tuleereze gende ku nnyanja bijje Mombasa. Tandika okufuna ssente bwe nawulira ekyo ne ngamba ono antuusizza ono esifaananyi manyi lwaki sigenda nenkola omulimu gwe naye ng'okugenda okubeera naye mulina okuba nga mulina ebbaluwa ey'obufumbo. Nkulaba aleese ekirowoozo mukyala alina omwami nga yali amulina naye nabitegeerera eyo kuba twagenda ng'ali bweru twagenda naye kyeyo Germany wanyumizaako Germany. Omukyala akuleetera ekirowoozo akugamba era okutugatta baatugattira Nairobi gye bayita ki empeta ey'ekimpatiira. Empeta eyo ey'ekimpatiira kale kaŋŋambe muli bafumbo temwagalana mulina okutuusa omukolo nti oteekewo ekiwandiiko. Okiraba kati nange bwe nagwa mu kantu ako nga ekigendererwa kyange kugenda kukola ssente kale ebyo bintu bingi ebibaawo mu bantu. Tewafunamu kinyegenyege kuba kiyinza okuba yesi emmission yali bwetyo tekyakugira mu bwongo mu maaso eyo okugamba naye tumaze okugattibwa mu byakimpatira yesi naye era omuntu gw'olwa naye oluusi wabaawo oluusi ekikemo oba n'okusikirizibwa mu ngeri emu oba endala. Obutonde bwange nze saakirina era namanya nti nalowooza nti munnange munywevu nnyo mu kintu kyayogera kyandiba ekituufu ate nga kubanga ye munnange atambuddeko ebbanga gwanvu ebbanga lyonna ate kino ekitugasse mulimu ekitugasse mulimu. Yes.
kangende nkule sente sobole okuyamba abantu bangeeka. Mukyala anikoze ewaka Rose Nakanwaji. Mukyala Rose Nakanwaji yonna aba mama wange abanga abengabi bebanzaala yagamba nti abengabi bebanzaala abakasimba bammange abennyonyi bantwala ye Nakanwaji mama wange Nakanwaji omugambo otya ewaka nti ewa munnange twagattibwa empeta naye akimpatiira nsamugambira awo byali biyinza okufa oba kyabuntu omuntu okufuna obujja kyabuntu namubuulira mazima nti ngenda kukola mulimu ngenda Germany naye nga nja kuddanga ate naawe nkukime bwentyo nga eri nga nkola olw'endongo nga bweri nayo ng'oyimba nyimba nga ni muyimbi naye ng'ate besides oyimba nate waliyo obuntu obulala bwenkola wano mu Uganda abantu bangi bakola emirimu egiwera nga 10 anti mulimu n'abeegumiriza amaze okuyimba TV zimulaga agenze buli wamu afuuse serebu kati okuddamu okuba sipande yalayo ddala nga ebigatta kituufu naye nze sipaana ogyagala nagikola kubanga n'emmotoka yatutwalanga okukola nze nga nze nyisiba yingi wano mu Uganda ono kweyandabira tiawo nakola n'obwamakanika yatufiirako emmotoka buwama awo yakuba gearbox yakuba yingini motoka kika kyo kati ffenna tukulidde tulaba zino zi boxing kati zetulaba zisiyeta tulaba zibbulu ezo nga zakajja baziyitanga kigaati zaali Toyota ng'eringa mu kikula kya taxi ya taxi ngeringa ya taxi era nze navuganga nenze nalidrive kakati yatufiirako ya boxi yatufiirako ebuwama ye omukyala yalimu mu mmotoka nagambye mulanyi kyetuba tukola nga mukujjukuju nti nga nayagala nnyo byetukola ku stage nagamba nti tufune emmotoka wano abayimbi abalala bagende show ereme okufa baali tugenda mu nnyendo akati nze nensigala wano ku mmotoka ngitetenkanya era nkeera nakeera nengenda e Kampala nengulayo spare nenjija nga namala gisumulula ogyasaamu nenda bakyekifudde mu gearbox eno nenda busokonayiza bukibukalonda yenna nabulaba nengenda mbugula naye nkomawo nemutetenkanya motoka nenjizaamu olwono nga tulina etanboy motoka eyo babiri nkeera nenvuga banno bagenze nembasanga tugenda ati twagenda nga luutu kumpi ya nnaku 4 omukyalo ono nga tonamusisinkana naye twali tumumanyi nakutwala ejjamani twali tumumanyi nga n'abayimbi abamanyi nga tumumanyi yakolagananga nnyo n'abayimbi kakati awo n'apanga omupango gw'okuntwala e Bulaaya ku kateeso kali ke twateesa ntujja kupangululanga emmotoka tukole spare tufune container tupangemu ebintu bigende ku mwalo tubisindike Nairobi Mombasa nenzikiriza bulungi nalaba nga awo waliwo okufuna sente ebisinga n'ez'endongo ekituufu konze wano sisumagira nga nzikiriza atupanga twagenda naye okuva wano twagukira Nairobi ennyonyi yatutwala twagirinyira Nairobi yali Aeroflot y'Abalasha gye twalinnya naye nafuna obubuzibu era mwe nkunyumiza bannaye obambi nyumye muzeeyi emboozi y'ennyonyi tujja gifunira lunaku naye akantu kano ak'okumpisa e Nairobi tugende Germany kambonyabonya baaba kambonyabonya kati muzeeyi emboozi eno sobe tugitebe tujja gireeta luvannyuma mu maaso amiina emboozi eno ekibalo kyewabala ne mukyalo ono kyatuukirira kyo tekyatuukirira bwe natuuka eyo yali alina
alina amaka ge wasula ng'alina n'abaana be n'abazzukulu. Nyumba yali ya floor gundi zaali 4 naye nga waliyo ne godown wansi. Eyo mu godown gye baafumbiranga asula mu kalina ey'okusatu ate nga asula mu esooka. Kati twabeeranga yantwalanga awantu oba nanjajjatta olumu lwe nagenda mu kisenge kye nga mpise jangu olaba tulina engoye ze twafuna mu Red Cross. Red Cross twagendayo emanyi okugabira abantu abaddugavu nebawa. Kakati nze mu kiseera ekyo nagenda ne driving permit yange. Muwala w'ono yagitwala e Bremen ne bankoleramu temporary nga balabira ku ki? Balabira kwene ye Uganda. Ntandika okwevuga naye ng'okusooka twasooka kupangisa ki mmotoka. Muzeeyi ng'ovugira ku nguudo ze Germany? Nazivugiramu nnyo. Twapangisanga emmotoka wano. Omanyi muzeeyi alaba Focus TV oyinza obutamanya bukulu bw'ekibuzo kye mbuuziza muzeeyi okuvugira e Germany. Wano Uganda nina bemmanyi bensobola n'okumenya naawe okimanyi obulina bw'omanyi ng'ava mu kyalo n'emmotoka ye bw'aba ava Koima Road n'agikomya e Nansana nga Kampala tajja muso nga muzibu. Bw'aba ava Gulu n'agikomya e Matugga tejja kuyingira wano. Kituufu. Ava e Jinja n'agikomya e Bweyogerere eyo n'agamba waaki. Kati muzeeyi ndabaawo muzeeyi ali Germany ku nguudo ze Germany. Naye envuga ey'edda eyaffe eya wano yali egobereramuko ku mateeka kugeeri ageeri. Era bwe nagenda saabunaabuna nnyo bya kuvugayo. Wabula ekyandeeteramu obuzibu kwe kuba nti wano twali tuyitira ku kkono. Bwe ntuuka eri ate nga tuyita ku ddyo. Oyinza okukakala ng'olaba ng'akoze ensobi. Olaba ng'akoze ensobi. Era nze abazungu nze gwe baafuuyira ku ng'ombe. Bibi nga okutereeni ndala nemereddwa okusala nga muba nkoze ensobi. Naye buli yampitangawo bwe yantunulira nze nalowoozanga nti eno enkima yevuga. Muzeeyi tuli mwaka ki ogwo? Mwaka gwali gwa 89. 89. Oli Germany? 89 nali Germany. Bagenda okulaba enkima. Eno enkima yevuga. Naye ne ngenda mpola mu kujjukira n'okutunulya emmotoka nga bwe zigenda nezigoberera. Ntandika opiikinga mpola paka ate emmotoka eyo twamala kukola ssente zaffe mu show. Omukyala yali yapanga show kubanga twateza okugenda okukanika emmotoka n'okukola shows. Muzeeyi shows muzikola musinzidde ku ki? Kuba ssaawa zino omwana abeera e Uganda n'ayimba akayimba n'atunuzamu essimu ku TikTok n'ali e Bungereza n'amulaba ali e Germany aliwa. Kakati muzeeyi Matiya kakumirizi ogenda okuyimba mu Germany ani akumanyi era balaba batya byokola? Teri abaakumanyi naye byogenda okuba olina ekitone ekyo okubatuusaako. Nze nina omutwe guno gulimu kalonda mungi. Nze nayiga ekivuga kye nasookerako ku nsi okukuba gaali Madinda. Xylophone ezo nze nasookera kuyiga ate gaali aga 1, 2, 3, 4 katongole nga ndi muto nnyo. Mukoddomi wange gye bantwala mu lukoola eyo yeyanjigiriza amadinda ago nange. Kaakati bwe nzija mu Kampala najja maze okutambulako eyo mu binyumu nenjiga engalabi nenjiga eŋŋoma nenzina amazina nga mbyagala nnyo. Wadde najja e Kampala okusoma ebirala bye nasoma n'okukola engatto naye nga biri mutwe. Era ekiseera bwe kyatuuka
nakwatagana n'omuyimbi Charles Sonko wenkugambye. Yes. Mwanyina Frida Sonko eyayimba olupapula si mupiira. Olupapula si mupiira munnange. Lirunanuka nalirongeddeyo. Aloje omukwano tayogera bingi bwe biyitirira bifuka bulimba. Kalamu yange nayo yali ekalidde bwino nga temuli nalikoze ntya. Edduka nalyo bambi nga liri wala osonyiwe oba okyanjagala. Wambuuza obanga nkwagala amazima nkwagala era gwe nnambe. Okiwulidde? Omwami oyo yansinga nali nabawulira dda naye nga sibamanyi. Naye nali ndi wa mukwano gwange nga nkola engatto. Omwami oyo n'aleeta amaliba ng'amaze okugasalaasala. Yes. Ga butundutundu obuliba obwo nga bulinga ng'obw'emmondo, bulinga obwengo, bulinga obw'engabi. Nagenda okuwulira nga njala amaliba gano mugantungiremu mu ngeri gye njagala nga mugasibye ku buuzi wano bwe buti ne bwe buti. Kama we n'amugamba gwani ayagala wandika ebintu ebyo. N'amugamba nze Charles Sonko. Charles Sonko nti ye omuyimbi nti ye nange ebyengato n'embereka kukyalaani kwenye nkitegeere essanyu ndiraba nsooka mutunuulira. Naga gwe mwanyina Frida Sonko nti ye yayimba olupapula si mupiira. Nzenna ne mbuguma. N'amugamba njagala bwe bamala okuteeseganya ku by'obuliba. Kaakati n'abulekawo nga tugenda kubutunga bwe yasiibula nange nensituka ne mba ng'afuluma ebweru emusisinkana tugenda nga twogeramu akatundu awo. Obanga olina by'omwetaagako. Ne mugamba taata gwe Charles Sonko nti amaliba gano g'oleese gaaki? Agamba tulina amazina gaffe tugayita Zulu dance. Zulu dance nti gazinibwa gatya? Obadde weetaaga naawe okuyiga amazina nti olinamu interest okyagala. Nze nkyagala nnyo kubanga nze mmanyina kuzina amazina maganda bivuga ebyekinnansi ebya wano mbimanyi. Oba obimanyi jangu ku lunaku lundi mu White Nile ng'ali awo Kibuye. Night club yali awo Kibuye ng'eyitibwa White Nile. Nnaku ki ng'alumbuulira mu wiiki bakuŋŋaanamu emirundi ebiri. Ate olwatuuka nga siri wali nga siri mutaka batandika okuzina Zulu dance. Amazina ago baagakoppa mu South Africa. Yes. Agaba South Africa. Yes. Kawunze kale abazina nga ntunula naddayo emirundi nga giyo ntandika okuba ebivuga byabwe. Nze nagenda olwo baperformingira mu Apollo Hotel. Ogimanyi? Apollo Hotel yeriwa? Sheraton. Ye Sheraton kati? Ise yalinga Apollo. Yali Apollo Hotel. Oba bagizimba kuba Apollo Milton Hotel yaliwo. Biseera ebyo. Kati nintandika okugenda nga munyunguka mu mpola bulungi nnyo nenjiga amazina amazulu okuva e South Africa. Okyali ku Focus TV nkweyanza okubeera ng'olaba era bwe bali nnyo okubeera ng'ogoberera. Nkujjukiza baganda baffe aba Focus Event Services bano ne bakugamba nti beeyune bakutegekera omukolo gwo bakwatira omukolo gwo buli service gye weetaaga ku mukolo bagikola. Gwe sasula ssente zo tuula okajjale. Bagambe kino nga bwe nakibaze bwe kikoze eki bwe kitambudde. Era ennamba z'essimu kwe ziri ku sikuriini. Muzeyi Matya oba olina omuntu ng'ateekateeka mukolo oba obafuna bulungi aba Focus ne bw'oyitira mu nzira obafuna ne bakuwa omukolo saaviisi zonna. Kwegamba nga bwe wagubala kyebeewala ki kwe kubeera ku mukolo okubira omutimbi okubira ow'ebifaananyi okubira omufumbi okubira owa juice okubira owa keke. Kati nobeera mu mukolo wonna nga weekapye n'okunyuma nga tonyuma nga n'ebifaananyi nyabula okukuwa ebifaananyi naye nga olina onyiize nga weeyaliikirira. So Abafocus bakugamba bakwasa omukolo sirika nga nnungi nnyo. Yes, bo bakuwa service ne bagamba buli kimu kiriwo ekiti nti ye kino kiriwo ekiti. So beeyune bakube nga bakuyamba. Aba Focus mbawulidde.
Kampuni neno ya amaanyi nnyo. Yes. Kati mzee era bwe ne bannaffe betutambula nabo bayita Focus Farms and Chicken Supply ate bo bakoko ya nnyama. Bakugamba nti ne woba togirundangako ng'oyagala okugirunda bakuwako akoolulyo bakuyigiriza okulunda ate bwe kula mwana atu ne bakumenyeza n'akatale. Awo nange nja kusitukira mu baana bange mbaleete. Bw'omala okulunda bakubire bagambe bannaye Focus enkoko zammwe zikutumuse. Okay. Enkoko zammwe zikuze. Mujje muzinoni. So nabo inamba kwezi ku screen banoonyeeko babiringa bakutusaako program wa project y'enkoko osobola ogifunamu. Then ate era bennyini basaale tuli mu nnaku nkulu kati. Basaale mu kubeera nga bakutusaako enkoko eri fresh. Wow. Nti nyina mukolo neetaaga okulya ku kilo 10, kilo 5, kilo 3, kilo 10. Bwe bakubire bagamba nendagalayo kilo 2. Wow. Eri fresh ennyonjo obulungi era batongozebwa ekitongole ekisala ebinyonyi mu Uganda okubeera nga basuplying enkoko eyo. So banoonyeeko babenga bakutuusaako enkoko. Kirungi nnyo bambi era nze ndaba ng'obugagga buyingidde mu nju okujjako ng'ogayadde bugezi n'ogamba anzi sijja biko. Kati nze nina ewange mu kyalo eyo. Ndowooza nja kuteekawo ekizimbe mbayite bandagire. Nkufunire manager ajja kutandikira okuva kako kakato we bakalunda enkuza yaako mpaka kunoga ssente ate ye mwennyini akomewa kuwe ssente. Olabye temutuuleyo butuuzi bwe banoonyeeko ennamba zisimu kwezi ku screen. Olabye muzeyi nga tumaliza programu eno njagadde nnyo ebintu ng'ekibisengeseemu naye njagala omalirize n'obubaka kubeera twakisimbudde ku bayimbi ababadde nnyo mu bufumbo n'abayimbi bannaabwe ne bugaana okukola ki okukwatagana era wano wenjogera okujjukiza nti bannayuganda abagoberera abayimbi oba celebrity bacelebrity bano byakulabirako eri abantu nnyo. Abantu bangi abeegomba twalina n'omujiji ogwatuuka ng'obuvubuka asiba balance kubanga waliwo omuyimbi akola ki amusiba waliwo omuvubuka asibye enviiri kubanga waliwo omuyimbi akola ki azisibye. Kati abayimbi balina okukijjukira nti muli byakulabirako eri ensi n'ensi. Omukyalo ono Chosen Becky ekintu kino ekigenda maaso tukulembezza ye naye bantu bangi abazze bakola ki bakola bwe batyo. Abantu bangi abazze bakola bwe batyo. Byakuyiga ki muzeeyi oba bubaka bw'obuli ki obusembayo eri abaana bali mu music eri naffe ababagoberera? Weewaawo mikwano gyange abaana bange oba abazzukulu bange abali mu music ku mulembe guno muteeka okuba muyige ekigambo ky'okusonyiwa. Muyige obuntu bulamu eri abantu bonna kubanga gwe oli kintu ekirabibwa ekitenderezebwa abantu abakuŋŋaanye ne bajja bakulaba. Naye ate bwe wayitawo akaseera n'ojja okola ekintu ekitali kituufu oba oyonoonye bonna. Era ffe baatwogera abo bayimbi ekintu akantu ako kawulikika bubi nga n'okuvaayo n'ogamba mutabani wange muyimbi muzeeyi olina omwana omwonoona otya. Nze okugenda okuva eka okujja okuyingira mu kuyimba abantu bagamba omwana abadde asoma n'agana omulimu ate agenze mu kuyimba. Babayimbi bamalaaya baatusibako bwabamalaaya ne bakunakuna naye ng'ate obwamalaaya oluusi tebuvaano mu kuyimba. Obusinga obungi buba mu kuyimba olw'abayimbi okulabira ku bannaabwe naye obusinga buva eka gy'ozaalibwa. Entendekaayo enkuzaayo gye baakukuza. Ate nze ndabye abayimbi ennaku zino yakayimbako oluyimba olwo dumu neyekuntaza n'abeera owa waggulu okuva obufi nabula okutambula nga atambulira mu bbanga ng'alinga alengejja obulenge kugamba omulaba nga muzito atava ku ttaka naye nga muzito. Bannange mwekume mubeere abantu balamu mubeere ekyokulabirako eri ensi yonna. Nze bye mbadde mbanyumiriza nze obuntu bulamu nabukwata era obuntu bulamu nze okubeera omuntu mulamu. Bakama baffe
kubanga ffe twakulemerwa Ministry ya Culture. Yes. Yalinanga traditional music. Ebyo mwe natambulira. Bayinanga ennono ze mwatambulira. Ennono zaffe mwe twatambuliranga officers ba culture banjagala nnyo. Banjagala lwaki? Buli lwe nabeeranga ne bannaffe wetukolera practice. Yes. Nga bonna mbakuŋŋaanya. Mbakuŋŋaanya bannaye mukole bwe muti, mukole bwe muti. Tuzeeko kino. Tugenda kukola kino, tugenda kukola bwe tuti. Tukola bw'oti nedda oyo munno muleke ngamba tuuza. Bwe wabawo akalimu akakolebwanga kamwawo kakayamba mmwe. Kati baleese entebe za kutuulako wali gwe n'ozitunuulira n'osala nako. Situka genda ositule obutebe buteeke wali teri ajja kukuvunaana. Munno ng'akoze ki mubuulirire. Bannange ffe ensi erabira ku mmwe. Toyinza kuyimba ky'otoli. Kibi nnyo omuntu okuyimba ng'ekyo ky'oyimba si ky'oli. Muzeeyi, ate ffe ababagoberera ffe abava eno Kizini Beki wange era muyimbi wange Muzeeyi Matiya lwaki yakoze kino lwaki yakoze kiri oluusi bambi omuntu ne bali ne beekuba olwokuba Muzeeyi alina kye yakoze ate nga amuwagira nnyo amwagala nnyo bo babaka ki ababagoberera balungi nnyo okutuwagira naye empagira y'enkyamu kubanga bajja ne bawagira n'atukawa naga oli alina byakola oyo nze nsobola okutambula naye nzijja kubeeranga n'onoowa oli talina n'amakulu. Yes. Talina n'amakulu mu ngeri kigo wo bamutendeka batya gwe beera buwulirira wo muwumbewumbe abeere muntu mulamu abeere alaga abantu ekyokulabirako era n'oli bw'oba osobola omutuukirira gw'olaba nga takola bulungi mutuukirira omugambe munekakana oba mukama wa mutwala mugambe nti ono mumuzze mu ssabweriti atambulire mu sisitimu bweti aleme kukola kino kiswaza eggwanga. Ekirala ffe twakulembezanga eggwanga lyaffe mwe tuva. Eggwanga buli lweyonoona oba oyonoona wammwe gye mwava. Banaalaba batya amaka ga Gundi. Banaalaba omwana wa Muzeeyi Gundi. Omwana wa Muzeeyi Gundi ng'akola kino. Omwana wa Saalongo yakoze kino. Saalongo yamansiza entungo. Yamansiza entungo. Omumwa guno nagwo mugukuume nnyo mubi nnyo kubanga ab'omulembe guno muyigira nnyo ku balala. So omulala oyo kye yayiga tekisaana kuyamba ggwe okuggyako nga kirungi naye ekibi bw'okigoberera oyonoonese era bajja kukyawa bakusiibuse n'ennyindo. Nze nkubuulira. Obadde mulabi mulungi kuva gye twatandikidde mbadde ne Muzeeyi Matiya Milizi owu yenna agoberera music we ne bagamba nti omuntu ayumirwa ebintu biri ebyaffe ebyedde eby'ennono obuwangwa n'ennono bitutambulirako Muzeeyi ono nja kubeeranga naye natuwayamu ku nsonga emu bbiri ssatu eziba zigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda nga tuzikompeyalinga n'ebyo ebiba byaliwo mu biseera ebyo. Kati kunono leero ku interview yaffe eno tujja kuba tuddingana mu vidiyo yaffe zijja mu maaso eyo oliwo olaba akadde oliwo olaba notification nga bakuleetedde omanya focus erina kyekufumbidde ekirungi gono tetufumbafumba tufumbira ddala omala kugiisa tufumba ne tugiisa. So obadde mulabi mulungi atanaba kusubscribinga tweyungeko tutambule ffenna tukumeno leero tujja kuddingana vidiyo zirako. Bye bye. Kusubscribinga ku Focus TV yange bingi